Champombya ddala. Yeah. Era ngenda kulaba ku bazzukulu ba Fred. Alina ssebo okufuna abazzukulu. Kitalo ebya Evlyn Lagu afudde ebigambo bye ebisembayo bibino mbikuletedde ate nga ne sister we wuuyo akatame kalina maaso awo nga we byatandise paka we yafiiridde bibino birina maaso nga bwe nkola fano kwanda boyuji ka video mbadde nsaba okampereka like mu mutima omulungi so that video eno ebirengesa otambula etukiri omuntu yenna eyandiyagadde kumanya kweno information cause mukimanyi nti ino information eri very vital nga nyongera okujjukiza hajimiti ono nga wali nnyo kulombereddwa namba eri awo simba 15 gwalina ebizibu to hesitating mu inboxing ajja kuba kuyamba kale katweyongereyo ne breaking news eyaffe ya leero bambi omukazi amanyikiddwa nga Evlyn Lagu ono nga yali nga ina omwana omu yekka amanyikiddwa nga Fred nga ono Fred abadde bagamba buno abadde expecting era nga abadde natera omuzalirayo omuzukulu era nga Evlyn Lagu nga wish ye yagamba tino ayagala kulaba ki ku muzukulu wa Fred era nga ngenda kuba nkuletera sister wa Evlyn Lagu oba sister we ya sister we oba cousin yanga yayogera kweze ensonga eza Evlyn Lagu paka we yatuse nafa era nga bambi go wena aina donations Facebook ya Evlyn Lagu eri open osobola ogendayo nogamba tino owaddeyo ki condolences izo kozi mukimanyi bulungi tino no mukazi yabadde nga ayina obulwadde bwa kidney failure nga buno bwe bulwadde ntino abakola sciences oba abakola biology corpus luteum eyo ngebirenga tisobola kusengeka amazzi bulungi nnyo naye ekyali ekyamaanyi kiri nti ono mukazi yali mulwanyi era nga yali yagaana okufa cause mukimanyi bulungi tino abasawo betaki bali bagamba ntino oyo mukazi alina just myezi 2 okufa naye nga bambi yasobola okulwana cause mukimanyi bulungi tino n'ekirala bali bamufunira ensigo naye ensigo gye bamufunira batuuka eri nga antigens nga tezimatchinga nezize okitegeera antigens kyeki naye ngenda bino okubanyonyola bino ebintu kale birimu biology nga antigen yo ya kidney eyo gye yalafunye ne antigen ze nga tezisobola kola ki okumeetinga wa tezisobola kolagana bulungi mu musaayi so olire muganda we nkomewo n'ebirala Kitalo nnyo omuyimbi Evlyn Lagu afudde yes bugenza okucha kumacha ng'abaana batandise omulanga edikenza postinze n'agamba ebifaananyi bino twabyekubiza 2 days ago Lydia Jasmine postinze omuyimbi Evlyn Lagu mukama yalabikanga mwese kibinyo nyine ddala eri music industry n'eri aba family y'omwana ono Evlyn Lagu abadde amaze ebbanga eriwerako nga mulwadde wabula azenga abeera ku concerts ez'enjawulo mukyala oba mukazi watunga anoonya kasente akakola treatment Evlyn Lagu okuva lwe yalwala abantu banja abayimbi banja bavuddeyo ngayo ne bamudduukirira yes banji banja bavuddeyo ne bamudduukirira n'ekimeke alien yatugamba ano yamuwaayo akakadde era bambi n'amwebaza so abantu banji nnyo abazenga bamubererawo abadde nga ajja ku concerts z'abayimbi ab'enjawulo bano ne bamukunganyiza ssente n'ebiseera bye munalabika nga afunye treatment nga anaatereera ate naddamu n'alwala ate era naddamu n'abanga anaatereera era naddamu n'alwala naye bugenza okukya ku makya ga leero wenjogerera essaawa zino amulye gano gakayitako eddakiika ntono nnyo nyine ddala nenga munange buli omu alimu omu posting agamba Evlyn Lagu Mungu yalabikanga amuyise bwe gutyo bwe guweddemu mukama bw'atyo wasazeewo kibinyo nyine ddala ffenna lyekkubo mukama mu bye yatutondera ekintu ekyo ne woba oyagala ne woba toyagala leero Evlyn Lagu naye enkya bajja kugamba Patra ke TikTok awo munange ye yafudde kibinyo nyine ddala kya Evlyn Lagu era tusaasidde nnyo aba family ye abaana be n'abayimbi bonna kye bakozeeko bakoze naye Katonda yasinga okumanya kubanga Evlyn bamujjanjabye gy'amazima Evlyn afunye treatment naye Mungu nga bw'omanyi nti munange yagaba ate era yajjawo tamuza vidiyo eno etuke ku buli TikTok omugambe munange omuyimbi Evlyn Lagu olwaleero alabika nga talusobodde kuluyitamu awo wakomye Mungu bw'atyo bwasazeewo inna ilahi wa inna ilaihi raji'un bannange baswiri
Leero gano si mawulire ga bulijjo naye omukama akuwumuze mirembe. Bannange Evlyn Lagu omukyalo olwanye kamaama. Olwanye n'obulamu otulaze nti omuntu akyasobola okulwana. Webale maama, webale kulwana naye mukama akuwumuze mirembe. Ogezezzaako kamaama, toyina kyotagezezzaako, tukulabye ng'olwana. Wummula mirembe maama, wummula mirembe. Era agenza okufa ng'abadde ategese ekivvulu ekyokubanga kya charity concert afuna akasente akongera okumujjanjaba. Twebaza Misa Kisemakula okubanga bambi abadde yamuwadde ekifo kya Papa's Sport okubeera ng'akolerawo concert ye eya charity bambi abeere ng'afunamu akasente. Kyannaku nnyo nti agenza okufa nga n'ekyo ekivvulu tasobodde kukituukako. Nze nno bwenjo nentwala okwebaza kwange eri mutabani we. Bananga omwana oyo ayiribye ne maama we, omwana agulubye ne maama we, omwana ajjanjabe maama we, tukkirize tugaane omwana akoze kyakoze naye Mungu bw'atyo bwageze. Ffe abasiraamu nno tetuwakana na kugera kwa Mungu, wabula tusiima busiimi kuba tukkiriza nti Mungu kyonna ky'abaageze tekiba kibi. Kyannaku nnyo okufa kwa Evlyn Lagu kunkutte ku mutima, kumpadde ekyokuyiga kingi, kwegamba simanyi na kumanya but I'm out of words. Naye kyemulina omumanya afudde ngenda kubamba wa updates ow'okuziika olumbe gye lugenda okubeera, entegeka zonna nga omumanyi mu lugambo. Nze kasita abeera celebrity wo, kasita abeera muyimbi, kasita abeera star, mba nina okumukuwa mu lugambo lwo. So nsaasira abako abooluganda n'ab'emikwano. Nyina bambawo ebisingako awo mu maaso awo, but for now kyekyo. Bambi wena wena ali awo alaba video eno typing a rest in peace. Ngenda kuba nnoonyereza ddala afudde kiki ekituufu kubanga ebigambo bingi. Njagala kubawa amawulire naye ng'ebyo tetunnanoonyereza. Tusooke tusabire omwoyo gw'omugenzi gubeere nga guwummula mirembe n'emirembe. Amiina. Ngenda kubeerawo paka gye binaggwera naye amawulire geego. Kyekyo mugende wanova abakole skin bambi kubanga akola ensusu. Ayerusa alina empisa ezeerusa. Kalango k'abakama bange mb'omuzikirize nkayiseewo yadde amawulire gannaku. Naye ate munaye be bambeezaawo nange be bansasula nsobole okubanga mbawa amawulire gano mu bitiibwa ebingi. So munansaasira gano amawulire ate agaleero siga bbato. Kale kasooke tugenderaawo.